nga 17 mwezi ogw'omukaaga 2014 abavubuka babiri Nomani Tumuhimbise ne Robert Mayanja bawunikiriza eggwanga bwe bakwata embizzi bbiri ne bazisiiga kale eya kyenvu olwo ne bazitwala ku lukiiko lw'eggwanga. Bano baali beekalakaasa olwaki baayita obuli bw'enguzi mu babaka ba Paalamenti. Mu mwezi ogw'okubiri mu mwaka gw'2015 embizzi endala zasuulibwa ku luguudo lwa Kampala Road era nga zisigiddwa kale eya kyenvu. Mu mwezi ogw'okubiri nga guggwako embizzi endala zasuulibwa ku geeti y'amaka ga pulezidenti agasangibwa e Nakasero. Waliwo n'ebifo ebirala omulina ekibuga Jinja embizzi gye zizze zisuulibwa. Ku lwokuna lwa ssabbiiti eno waliwo embizzi endala ezasuulibwa ku Paalamenti nga ziwandiikiddwako n'amannya g'ababaka ba Paalamenti. Ayogerera poliisi mu Kampala n'emirirwano Emiliano Kayima atubulidde nti embizzi zino bazze bazirunda newankubadde nga tamanyi muwendo gwazo kati. Obubizzi obwo bwe tubukwata tubulunda kubanga nabo bufunye ekizibu, gye babujje tebwesaliddewo, engeri gye babuleetamu erinyirira ddembe lyabwo. Kayima mubuuzizza ebifo wennyini embizzi zino gye zirundibwa era bw'ati wanzizeemu. Tuzirina mu bifo byaffe bye tutaagala ate kutegeeza bantu kubanga ate mujja kutandika okututawaanya. So tuzirina kkooti kati etugamba nti muzikole kino oba muziwe bano nga tuzibawa oba muzite tujja kikola. Ebibuuzo bingi era bizze bibuuzibwa ku bavubuka bano abeeyita abaavu wa gye bajja ensimbi okugula embizzi n'okuzisiiga kkala. So embizzi kino omuntu aleme kitwalanga ekinene nye embizzi si ploti ya Shimon demonstration school tyegula kawumbi tinza atalina mulimu akawumbi nkajjawa. Embizzi kya rahisi nnyo era okumanya kya rahisi nnyo ensonga lwaki naffe tusobola tujja kusuula embizzi zino paka abantu bano bwe banaddamu ak'obuntu. Bo bannayuganda boogera byanjawulo ku kusuulira abakulembeza embizzi. Tekikola amakuba yaffe tetukikkiriza nti owandiika erinnya lya MP ku nte oba ku mbuzi oba ku mbizi kibi nnyo ffe tetwasanyukidde era tukivumirira. Nze mbawagira abako message gye baleese ennungi kyemba nenyamu kuteekako mu mannyaga bamme ba Paalamenti. Kiyina ensonga ekibaluma ku mutima tebabafaako ngate twawaayo obudde ne tubalonda. Omuze gw'okwekalakaasa ogulimu okutwala embizzi ku Paalamenti gwatandikira Kenya mu 2013 bannansi bwe batwala embizzi ku Paalamenti nga bawakanya eky'ababaka baabwe okuleeta ekiteeso eky'okweyongeza emisaala. Habat Ziwa, NTV ku saawa emu.